Atamatubyo ebyomukulu Bajjo ekitufu kiri nti nga bwe yavaayo n'akakasa eggwanga nti Muhoozi ayagala kumuggyawo oba ayagala mutwe gwe ate kyaddaaki ne bwino omulala azuuse obunkenke bwaliko n'abasajja abamutambulirako okumutugumbula. Bibino Fred Lumbuye abikuleetedde. Kale Mukasa wonna w'oli w'otambulira kimanye nti ggwe omu ku bantu abo. Waliwo musajja ono, musajja Muganda, simeki kye baamukola, n'atuka okuba ng'ayogeranga omuntu atakyali mu nsa naye ng'ate takimanyi nti bamwagalirako ddala. Basajja bivule nsolo nkambwe, oyogedde ebigambo bingi, n'oyogerako ebigambo bingi nnyo naye nze siri mu kiraasi egaana kuwa information gye mbanfunye ku ggwe. Wonna w'oli. Nakuza mwezi mwenda, omwezi ogwokutaano mwaka 2023. Basajja mivule nsolo nkambwe wonna w'oli. Oyina famire, oyina abooluganda, oyina ebyokola. Wonna w'oli weberere. Muzo mulimu ogwange kwogera bigambo bino Katonda ambeere na buli kimu kye nkola. Naye saagala kula muna Uganda mulala ng'azikirira olw'ensonga nti mwakozesebwa oba mukyakozesebwa olw'okuba nti mwagala obusente n'okuba nti mulina akanyoomonyoomo ak'okuba nti mulemesa nnyo bannammwe bape eggwanga erimu nga mulowooza nti mulowooza mbwe musinga okwagala nga mulowooza nti bo tebasanidde kuba ate ali mbuyinza asanidde okuba ate nga tabaagalanko. So basajja mivule nsolo nkambwe. Sigenda kujulonga nga kuvumanga gwe bookola nno njalagala kutegeeza nti naawe gw'omu ku bali ku lisiti eno ey'abantu abagenda okuggyibwawo.